Essiga eddamuzi liguddemu ekikangabwa olw'amawulire ag'okufa kw'omulamuzi wa kkooti ejjulirwamu Kenneth Kakuru. Okufa kwa Kakuru kukakasiddwa Ssaabalamuzi Alfonso Winyedolo mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuuzizza ku kkooti enkulu mu Kampala. Ono akakasizza nti omulamuzi Kakuru afiiridde mu ddwaliro erya Aga Khan e Nairobi gy'abadde yagenda okujjanjabibwa obulwadde bwa kkookolo. Dola ategeezezza nti enteekateeka z'okuzza omubiri gwe ku butaka zitandise. The 65-year-old was born on the 11th November 1958. The judiciary will release a detailed funeral program in due course. Abantu abalala okuli Katikkiro Charles Peter Mayiga nabo bakungubagidde Kakuru nga bamwogeddeko ng'abadde akola emirimu mu bulambulukufu. Nti bulijjo abadde mwesimbu mu ngeri gy'abadde ataputa amateeka. Afudde mangu naye ndoozi omukulu agulese Mukama amulamuze ekisa. Bannamateeka abalala n'ababaka ba Paalamenti nabo boogedde ku Kakuru ng'omusajja ow'enjawulo mu mateeka. Ng'amanyi etteeka kikyeki ate ng'aliteeka mu nkola. Sajja bali musajja mwesimbu nnyo. Mwebaza olw'okubeera nti agezezaako okuwanirira enkola ey'eddembe. Tunyoleddwa nnyo okuviibwako omulamuzi Kenneth Kakuru. Omulamuzi Kakuru yakyaka nnyo ng'omulamuzi omu yekka ku balamuzi abataano eyasala mu mwaka gwa 2018 nti ennongoosereze zaali zikoleddwa mu Paalamenti okuggyakomu ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga zaakolebwa mu bukyamo. Members of Parliament have no power on their own to legislate. The power to legislate belongs to the people of Uganda. Bwe ensala yawukana ne banne kyali kikyamu okuggyawo egirimiti n'ekikolwa ekyokkuma ku babaka obuteyongeza kisanja. Ate teyakoma ku ekyo, alina n'ebintu bingi nnyo byagenda ayogerako ebyandibadde mu constitution ya Uganda. Yajimirirawo constitutionalism, rule of law n'obuvumu obw'amaanyi. Mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2021 omulamuzi Kakuru yakuliramu balamuzi banne abalala babiri era ne basazaamu ennyinga ey'11/19 mu ssemateeka afuga amagye eyali ewa kkooti y'amagye obuyinza okuwozesa abantu ba bulijjo. And therefore null and void. All its provisions ought to be expunged from the constitution of Uganda. Ajja kujjukirwa ku musango gwa Honorable Kabazi Guruka gwe yawaako gwa okuwozesa abantu abatali bannamagye okubawusa mu kkooti y'amagye. Abalala abantu badde bayigira ku mukulu Kakuru nga omuntu ayimirira ku mazima, okuyimirira ku mazima, okuweesa omulimu gwabwe ekitiibwa. Mu mwezi ogwa January omwaka guno omulamuzi Kakuru y'omu ku basazaamu ennyingo ey'25 mu tteeka erifuga omutimbagano erya Computer Misuse Act 2011 eryali ligufuula omusango ku muntu yenna okukozesa olulimi oluvoola okutabangula emirembe gy'omuntu omulala. Mu nnamula y'omulamuzi Kakuru yagamba nti kuno kuba kulinnyirira ddembe lya bannansi ery'okweyogerera. Era ffe ng'abannamateeka n'ekitongole ekiramuzi n'eggwanga lyonna tutwaliza awamu tufiiriddwa nnyo omulamuzi. Nga tujjukira omugenzi omulamuzi Kenneth Kakuru tukole ebyo byayimirirako. Kenneth Kakuru afiiridde ku gy'obukulu 65 ng'abadde mulamuzi wa kkooti ejjulirwamu okuva mu mwezi ogw'okutaano mu mwaka gwa 2013. Yasomera mu masomero ag'enjawulo era n'atikkirwa diguri ku yunivasite e Makerere. Yafuna diguri ey'okubiri mu mateeka e Makerere n'oluvannyuma n'afuna dipulooma mu mateeka emukkiriza okuwoza emisango okuva mu Law Development Center. Kakuru abadde ne diguri ey'okubiri mu kuteekerateekera ebyenjigiriza gye yafuna okuva ekyambogo. Y'omu ku baatandikawo kampuni y'abannamateeka eya Kakuru and Company Advocates mu 1987. Abadde musajja mulwanirizi wa butonde bwa nsi era ng'abadde musomesa ku Uganda Pentecostal University esangibwa Fort Portal mu Kabalole. Yawasa mukyala we eyasooka omugenzi Wini Ikiriza Kakuru mu 1978 n'afa mu 2009 nga bazaala abaana basatu okuli Sama, Tracy ne Rose Kakuru. Yaddamu n'awasa Charity Nankunda Kakuru nga 14 omwezi ogwa January 2012 era nga gw'abadde naye. Shamshad Naluja yakusakidde ku lire lino.